Ateye mwatumbukambwe obwe chitalo, omukulu yejeno Yoweri Tipabura Museveni, ayambalide emikutu eja communication obwe jempuliziganya, omuli Airtel NeMtn, okubanga tete jina chezikoze, okubanga ziyambako entambula ya government, PROJOURN media na gamba kwe nejo sinzi ila kumukutu, nkugamba webali kubanga ate osose no liking a video no, ate mwatu no banga ate da wa subscribinga no. Onyiga na kade nsonga ziba za maulire kabwe na gamba abali wano e Dubai kata Jordan Saudi Arabia Bahrain mba gamba mwato moli biginyo mwe bali kubanga te mwe kumira kumukutu nsonga ziba za maulire ngabuli jo na inga te mwato obutakulisa ate mwato chadachi omukulu yejeno Yoweri Tibwabura Museveni ngayambi wako omukulu amanyidwa nga Jimmy Adigah chadachi mwato bavude ne baba nga baye kera o baba tabukira emikutu eja communication obe jempuli ziganya omuli omukutu ogwa MTN n'ogwa Airtel ne bagamba nti bano bakoze kyamanyi nnyo okupromotingira ddala abasajja abaye naddala abali anti-government oba abagezaako kubanga atemwa tote bakiriziganya na bikolwa bya government mumbere eyo ne bagamba nti Airtel NeMtn zigenda kifuwa nga zikiza munda oluvannyuma ate olw'omukulu ono Jimmy Adigah okujjayo proposal eraga nti essaawa yonna bagenda kutandika okugulawo omukutu guli ogumanyiddwa nga ogwa UTL bagenda kugugulawo nenga kuluno bagenda kugutuma UTCL era nga guno omukutu genda kuba gwa government nga we gwali luli era ne kuluno gugenda kuba gwa government basobole okuteeka akazito ku Airtel NeMtn ate mwatu ze bagamba nti ate zo zeguliridde erinnya mu kulemesa efforts oba okufrustratinga ebintu Tibwabura byabayagala okuteekebwa mu nkola era mu mbeera eyo bano bavudde ne bagamba nti naye tukimanyi era tukizudde nti emikutu gino oba bano bakompetita afumuli Airtel NeMtn tukimanyi nti ba planninga okubanga ate batwogerako amawulire amakyamu nga bwe tuzze ate mwatu okulemesa abantu emirimu gyabwe naddala abakola mu Telecom Companies omukulu ono yavuddeyo n'akakasa nagamba nti bano bagenda tandika faking stories ezenjawulo nga agamba MTN Airtel bonga bagenda faking stories ezenjawulo ku bagondi bano bennyini aba UTCL omukulu n'agamba nti era yafunye intelligence nti bano bagenda kola buli ekisoboka kyonna okubanga bainsati bakwesa ba blogger ab'enjawulo okuinsatinga bad publicity about company yabwene ya UTCL naye nga company eno ajiriye mabega yejeno Yoweri Tibwabura Museveni tetumanyi kigendererwa ki lwaki ate bagikomezaawo na yenga ku PROJOURN media fetuba tukuwa updates zona eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.